ffe tubulwe n'omukka gwe tussa wano bintu wali bintu kwegamba omuntu n'abulwa n'obuweerero. Baba omusajja sinze yamulagiridde azza n'ebibaketi bye nangamba kabitegeka wagenda bikima. Ngani? Oli omusajja asiga wali rangi wammanga kati gwe omuntu bwakusaba mbukategeka wa bino n'ogaana. Kisinziira ani? Wano olinawo obuyinza obukkiriza batereke wano ebintu. Baba baleeteddemu bbomu. Kati baba ebibaketi ebyo bibeerawo bikola ki? Nze saagala lugezigezi oddukolera wano egwange. Wano wange. Nze nsasulawo. Nkimanyi. Tambula ogende. Era oyogeredde mu kiseera kituufu okomawo mangu. Tombuuza ddamu kyenkubuuzizza. Kati era mbadde njagala kugamba obwedda. Ti leero nnyiza okugenda oyinza obutansangawo bw'olu. Olaga wa tolina gy'olaga. Mbadde ngamba kyoyagala. Ani akugambye ogende? Ate bulijjo ngamba oti. Nze nakyogeddeko nti genda. Nzondekera. Nakati ng'ova kyogera. Lwaki weetwala? Oyagala okunsubya ssente musajjawo z'abadde agenda okumpa. Jjukira mbabanja. Bw'oba wakugenda yalina okukunona wano. Bw'aba takukimye togenda nkyakwagala beerawo. Nze nkubidde abe essimu nangamba ye akyaliyo mu safaali ze. Nangamba oba nze njagala nze nezzeeyo waka. Nga lwaki wezzaayo? Njagala kuba nange nkoyo okunvuma buli budde. Grace toyina gy'olaga. Gwe weereeta lwaki wezzaayo? Lwaki weetwala? Olowoosangayo omukazi omulala ng'oddaano ng'otuggubala. Omusajja mulekeyo waanaamalire biye n'amanya nti kati kankime akantu kange ajja kukunona. Ampe ne ku ssente. Gwe ebbanga lino lyomaze wano ng'olya nze nviiremu awo. Bwe weetwala sigenda zifuna. Ebbanga limaze nga ndi ambadde sirya kuzangeze wabba. Mundeke ŋŋende naye nkusangawo. Ogenda wayiza okusala ekkubo ggwe. Baba bulijjo gonsaze ekkubo. Onoonya wanene na muto. Emmotoka zikukoona otukubye emiranga. Miranga kigosola okunkaabira. Kamala okujja nkusangawo. Nze sigobangako. Kyokka buli nnaku aŋŋamba ŋŋenda ate kati mugamba agaana. Nyabulaba naye nakasobya ina maamawo. Ndowooza omulabi. Buli lunaku yasiba ngamba nonzera nakkowa nzera genda nze nviira oluntu gwe olya nnyo biki. Kyokka kati mugamba ŋŋende tayagala. Nyabo njogera naawe. Byekugamba tobiwulira oba? Tongamba nti okyanyiize bino bye nakuyombesaako wano ne nkuggyako n'essimu. Bye bikyakunyiiziza nze nabivaako dda bw'oba ggwe okyabiriko. Maama sigenda kwogera nakasiru. Owange. Kwegamba tondabye. Tondabye osotya nkulaba osotya ogenda. Tondabye. Kakooza. Omuntu abaako ne byalowooza. Bwe tolowooza nti guno omutwe bw'oba ogulaba nti teguyinaako magezi galowooza. Mba nyange nnyina ebintu bye ndowooza. Sibeeraawo kulingiriza gwe mpiseeko nti ate kakooza biki okitegeera. Oli lwedde oyagala kumpitako tommanyi. Olinga atantegeera. Nze nkuma ate kati mba nkumanyi bw'oba tompisa ate nze mba nnaakola. Kale. Ovaawa. Eno ovaawa. Kakooza. Ani gw'obuuza ovaawa? Ndi kawalako k'obuuza nti ovaawa. Mu kifo kye wandibadde ombuuza mu ddembe ng'omwana gwe nzaala. Eyo chapter yaggalwawo. Wanzaalukuka. Eyo yaggalwa. Atewo maama wa kivaawo. Wanzaalukuka. Nze okukuyitako wano ne njagala nkubuuzeeko ng'omuntu gwe mmanyi ow'okukyalo. Muzunzi wa kukyalo. Toddamu kukyogera nti gwe nnyabo. Okitegeera. Nkubuuziza ekintu kimu ovaawo eno. Toddamu kuŋŋamba ebyo byakunzaala. Wabula bannaye Kakooza. Nva ku kaduuka eri nva kwegulira byakulya. Okiraba? Nva kugula mmere. Nva kwegulira mmere container togiraba? Eyo mu ddwaliro teriyo omuntu asobola kukuleetera mmere gwe nga gwe omuntu omulwadde. Ng'ani anandeetera? Gw'olaba nawe tewasobola kubeeraawo n'ogamba nti kangende mama wange muleetera ebyokulya. Kati ng'ani anaagindeetera? Yali ng'agindeetera taliiwo. Kati ndi mu ddwaliro tewali andeetera nze mba nnyina okwekamwana nange ngende neereetera ebyokulya. Ye ani anaakuleetera emmere ng'oli muyaaye? Ozannya katemba tukimanyi toli mulwadde. Oli mulamu wali okola business. Kati nze nzija nkutuulirira awo nti munnaye bonna ayagala okukuleetera emmere nze ndeetera omulamu.
gw'oŋŋamba ebigambo ebyo gw'oyinza okuŋŋamba ekigambo ekyo nti neerwaza bwerwaza ndi muyaaye ate nga bw'oba ozze naawe ekuwa ku ssente weerwaza naye byo tubiveeko. Ono gayika mulindi siina kye nsobola kukola bwe simu eno ddiiru kuba ngenda kufiira mu bwavu mbukooyi ne banjooga buli kaseera n'obeeraawo nga gwe gwe bayisaamu amaaso ne mbeera mu kibanda juzi gayina ŋŋamba va katebe kwegamba yaatuule kubanga bo bayina ssente. Ono gaya ayina okujja nanzigusiza ddiiru eno nenfuna ssente mbikooyi nange ntambuleko nga nzimbazimba ngenda mukwasa ddiiru leero nsobole okubeera nange n'amajja. Tekigenda kukola nga ndi mu nsi ntaayaaya ninga mbwa za ku kyalo tirisiti mbeera omugagga ne bwe mba mpangadde emyaka mitono naye nengaggawala oba emyaka 10 oba 2 naye nga buli wenzira bagamba yoyo omusika ku luno ebintu bikyuseemu lwakuba mwana nga tajja kijja kunkolera. Bunyalwanda byose nekusanga ate kati munyalwanda onko njagala sente ruri wagenda ne sente zange z'ekikomando sebo noroza sigenda kukwata lindako nawe njagala sente zange sebo ati kati rabayo njagala sente zange sirika nawe olekana nnyo tomanyira toyina byonyumiza we umvas witonde ndashaka amafaranga yecyamita ngudingoto sebo munyalwanda ondabisa abantu bagenda kundaba nkutta amatayi sebo sibyakurabisa gwe werabisa nzi mpa sente zange sebo obubbi bwombukoyi uri mubbi nobla sente zange munyalwanda tokyogera ekyo siri mubbi mwana onkutte nnyo gwe tokimanyi nti ndi mutabani wa mugagga bikigwe ng'oli mubbi ngoba sente zabo ngoba 13 zange gwe sebo oba tozimpa nze ngenda kutugira wano okutte mwana tontuga tomanyi na birwadde bye nina oyinza okundaba wano nga ngudde neneegololera wano mwana munyalwanda wuliriza Mike nkubulire kino tonyumiza birwadde byo ebyo tetubifaako tetubyesibaako nnyo ova kugula ki mmere ki emmere gyendya naawe bulijjo togimanyi onyama oguze akanyama nkoko oguze kakoko nyina okulya akakoko neddiremu munnaaye gwate n'abeeraawo kwerumya mpaka ddi okoze ssente mu ddwaliro ya labbi kwegamba wafuulira ddala wali bizinensi yo tokyayagala kumanya leka tulabe sebo ogulidde ddala kakoko owange oli otya maama ogw'okulya kati olaba ti ondabyeko ebyokulya byange kati lwonfuuse maama wo wenna kati n'okuseka osekaaseka olw'okuba ondabyeko n'ebyokulya oli nnyabo ekyo tekivaawo ne woba wanzaala okukanza nakusonyiwa era kati kituufu ova kugula kyakulya naye olaba otya nange akamere kano bw'okampa kakooza emmere eno nguze yange obwogu bw'omu kakooza gwe tolina kyondeetera ne bw'obeera eyo togamba nti oba mamange muleetere kana akamere kange era n'ekirala kwata gago nange nkwate gange nange gwolaba sinako ennalidde kuva ku makya enjala ennuma tufunewo tufuba oba oli ku kabalaza tulye ogende mu ddwaliro ng'okkuse naye ngende nga nzikuse tunasisinkana kakooza sijja kusobola sookoleke ate kiki ononjuliza olugoye kale emmere yo tugireke nfunirayo 2,000 siri bulungi funirayo 2,000 nfune kyendya nga bw'omanyi ebintu bya Kampala kuno kuyiiya siinako ennaalidde okuva ku makya kakooza siina ssente gwe wali badde awanze naye ate kati gwansaba kakooza nedda nze sirina dde na 10 okuva ku makya nzunga Kampala kuno okumanyi naye okutetenkanya kakooza oba ozungazunga mwana gwendeka maama ombonyabonyeza ebbanga ddene mwana gwendeka tambula makuuko ogende nange ŋŋende nkulayi oganye mukazi gwe nkulayirira ogenda kuzunga n'enseno ojja kufa ozunga tosobola nakukeesa gwe omutima gwe mubi gw'olina wazaala n'osuulira ensiko nze ndi munyalwanda nava wala olidde najja kunoonya sente zange okuva wala nobe kiba 10 nkufiirako sebo nkunoonya ne mulumbe ne nkusangayo kubanga nsobola n'okutugira wano nga tompadde sente zange tontugana owonyera okuba siina kisona ndikufumise n'ekisogwe nze njagala sente zange tomanyiira owulira otabuse nnyo naawe leka otagira ngo waragiyo zingo zaahera mu nzira oli kumva laba yogenze wala naawe
labayo kati sente ngenda zikuwa ogenda kukwata wano ni untuga waliwo wongamba kwano jeo sente undabisanje nsoka kujja mu sente zange so sikikakurabisa urimu nogenda ne 13 gwe oreba amafaranga yanje onani nsono fite ngaya amafaranga kujja kugura igikomandora yagenda nyonga namatagano amugaga byogera sibitegera kati tambo witonde naitonde sizikuwadde witonde tambulo mvide tondekanira undabisa tambulo mvide omanyije navo kujja kunonya sente top sente we nozonje nokunyira bano ndi munsi komanyo kwe njja kukukuba sente nzikuwadde atojja ozunga buno obubbi kanziba nnyini mwana kabadde kandabisizza lwakuba tewabadde bantu ye boy 13 nezinkwakisa amataayi bwe kati kyova olaba kati nyina okuggusa ddiirwe kubanga kisobola kukkiriza nembeera mu mbeera eno nze omutabani w'omugagga tekisoboka kyova olaba ono omusajja naye aluddewo nyina okukiggusa kisobola kuba mu mbeera bweti tekisoboka obwavu bubi mutabani w'omugagga ne bankwata amataayi tekisoboka ekyo tekisoboka mbadde nja kasabula lwakuba mwana nze mbadde omukyala naye kale amulinde akasatiro basatira